Kizibu nyo kusango omulimi afuna amakungula n'amagoba amalungi awatali kukozesa kijimusa kyonna. Ng'embeera eno eviiriddeko bangi okukozesa ebijimusa ebizungu ssaako n'eddagala erifuuyira emiddo ekyetedde ettaka lya kuno okuggwamu akawoowo. John Kyeyune mulimi era mulunzi wa nsiriŋŋanyi y'omu ku kibinja ky'abavubuka abakola ogw'okuzzaawo obutonde bw'ensi bye twakulaga gye buvuddeko nga bayita mu kulunda ensiriŋŋanyi. Osobola okufuna ebisanja baana b'enkoko ziyinza okujja obisansa n'oyibikako mungi nnyo essanja lyaffe n'obireka awo nga mu nnaku nga ssatu oba wiiki emala okuvunda mu nko dde yina okwotwala mu bokisi zaffe ensandika z'okukola ki okulya. Nga bw'olabye ebisaaniko byakozesa okuzirisa byonna osobola okubifuna awatali kozesa nsimbi byonna okuggyako obumalirivu. Ofunamu ekintu ekyekutta wamu kye bayita compost ekintu nga kyonna kiba kyekutte bungi wamu ekyo era abasinga obungi awo bwe bakoma ne batwala mu nnimiro. Ku ntandikwa bano baatunnyonnyola nti zino ziweebwa ebisaaniko oba kasasiro ne zimutematema oluvannyuma ne zikolamu ekijimusa ekirungi olw'omulimi n'aba nga teyeetaaga kukozesa kijimusa kyonna okuggyako okubikka ennimiro ye. Agamba nti ekifo awakuumirwa ensiriŋŋanyi walina okuba nga wateekeddwateekeddwa bulungi nazo n'esobola okumukolera obulungi. Tojja kuweeta ng'oswali nnagalaale nga bwe twayogeddeko predators nga ensanafu enkoko zigenda zeeriira zo zizimalewo kyova awo n'oziteeka obungi wagenda ozirambulira buli kiseera kyobanga tubikkako nti enkoko neebezze erinnya bunnye ku netetema kiki kibeerayo ate ono kikuyambako n'okumanya omuwendo toba gukendedde oba gusse waaliwo ekyalumbyemu naye onota n'osula busuuzi togera mansiŋŋanyi mmeka z'olina. Okusinziira ku bbanga lye baakamala mulimu guno abakulu bano bagamba nti basanze okusomozebwa kw'amaanyi nnyo mu kusomesa bannayuganda ku nnima y'okuzzaawo obutonde bw'ensi. Nti waliwo abo obutamanya bungi nnyo naddala nti okisingira ddala owo omuntu akusanga okola bino ebintu n'agamba nti wasoma naye wasomera ki kubanga nti okusomozebwa nti wano mwaffe wano mwaddala mu Afirika sansa bayitegeeza tameruseewo nnyo nga mu bazungu nti omuzungu asobola osanga omuntu nga yeetegeeza ekiwojjolo n'agamba kiki naye kati fe waliwo akusanga okwata mu nsiriŋŋanyi zino awera nga aga biki byokola ebyo naawe akyala kitobanga takimanyiimu nnyo mugaso. Ekiseera kino bano bagenda batambula mbifo eby'enjawulo nga balisa abantu enjiri ku migaso egiri mu nsiriŋŋanyi na lwaki buli mulimi asaanya zitwale nga za mugaso. Naye nga tugezaako okusomesa ku bantu ab'ekitundu abetooloddewo nga tugenda mu makereziya mu mizikiti mwe tukolagana abatundu bakansala baffe ab'ekyalo. Wahida Nampima Lubwama, BBS Terefayina, obulimi n'obulunzi.